okugulu kunnuma nze nkooye ssebo linda nabakyala onaakulimba yeewunyiza bwewunyiza ono mulamu atalimba tuvudde eri yonna yonna ng'ajja awonyera n'okugulu yakunaze dda nga tasobola kutambula wadde obulungi. nabakyala onaalimba nze mumanyi munkubye mbu twamukubye twakubye budde ekigwe nawe alimba. Kituufu mwamukubye olugendo luna lutambudde ngera yeewonyeza bweyonyeza onti tunaamukubako n'abakyala engeri gye yanyinyonnyodde omwana oyo mwamukubye n'obusente bwe mwabututte bambi era asobola okubaana n'okulimba akulimba kamala okukwata ono muvubuka mulindeeko ko katono. Halo ekiki afudde nga kibi nga nejjo nabaddeyo mu ddwaliro ne batulaga nga omwana awonye agenda n'omusawo n'atusuubiza okutusiibula. Kibi nnyo bambi. Kitalo mu biseera bino eby'ennaku enkulu kati bw'omulambo bamaze okugutwala e Masaka. Mulinze nze ate nga nnaku zo mbadde siina na busente wadde. Katonda wange nyinawo obusente butinya ate mbadde mutegekedde na nnaku nkulu. Kitukoze bubi naye kanjiye ndabe engeri gye njja tujje omulambo mu ddwaliro. Enjo oluddeyo bulala nze obwedda mmanyi oba wanvudde nako. Baba mbadde nyina kudduka budde sibadde nkimanyi era nyina okujja obudde badde bukyali ate ngera bw'obimanyi otuuka eri omusumba gusuubidde nti alina sabira essaawa 2 naye enjiri ekwata akati muganda wange okukakana ssaawa 10 naye nzizeeyo. Abange musiibayo busiibi nze kyova olaba sikyasaba lunaku lulamba muli eyo era musaba oba osaba kyekyo Katonda kyatakuwa. Naye baba kati kankubuuze gwe wakowadde okulya ekyokulya kirala n'okusaba kwange okutaggwa ne wali tuba tulya kigambo kya Mukama. Eyo tuveeyo omanyi gwe omuntu bw'ayogera ku Mukama otabuka. Anyways ebyo tubiveeko kuba ebya Mukama bya Mukama naye nze nadde nkuyita kuwa ssente eza Christmas ze mugenda okukozesa ewaka mulina okutegeka ebyokulya ebyokukozesa. Ngamba tegekedde wano akasente nammwe mweyagale kate mwabalina omuwala e Kampala akola. Naye baba lindako nga tonampa sente. Ompa sente zino ng'ogenda kujja oba nga togenda kujja? Kyo kituufu sigenda kujja. Baba nga n'omwaka oguwedde era tewajja fulusa tetukumiisinga. Ne kakati ddala ddala nve wano nga ndeseewo abalwadde mbu ngenda kulya lunaku lukulu ddala. Baba totandika omwana ayagala okulya ne mama yennyini tulireko wamu ng'abooluganda. Kale kanzije obudde bwonna ngenda beegattakaawo. nabakyala nga kitalo bano kitalo ddala omukazi afiiriddwa nnyo akaana ke. Omwana afudde kyokka jjo nabaddeyo ng'omwana mulamu alagira ddala nti bagenda namusiibula. bambi kibi nnyo era ndowooza mbagamba nti eno gye tubadde tugenda byokka mbisazeemu. ate n'abakyala kati nze oba onkoze n'abakyala afiiriddwa kale biki by'omugamba naawe wano we tubadde tutuuse nsuubira tubadde tukimaliriza. Muvubuka nawe beeramu ekisa bava kunkubira owulidde era nga njogera ku ssimu balinze nze kujjayo mulambo ate nsooka ebyammwe naawe olimba n'abakyala agende mu bino ebyekisibo bitalina mugaso. kati nze mbadde nteesa nti muli bantu bakulu ensonga ze tubadde tugendamu nooza musobola okuzimala muteese olabe nga munnammwe mumuddiza ebintu bye mwamubbako okiwulidde kannange kaŋŋende kuba abalinze nze ndabe nga tujja omulambo mu ddwaliro okugutwala e Masaka naye munaaba temubimaliriza nja batwala mu kakiiko tubigonjolere mu mateeka naye kati neeri banneetaaga siina ate engeri gyenzira eno byonna biri kunze omuntu omu. n'abakyala tugenda beemaliriza. Kale ne wano we tubadde tutuuse kumpi. Ekyo kijja kungwa mubitereeza ebintu byammwe nange kankole ki tujja kuddamu. Kale n'abakyala kibi nnyo kitalo nnyo n'abakyala. Naye kasajja kati buzibu ki gwe naawe bweninako omanye amazima amatuufu nti tetwakutwalako ssente tetwakutwalako ssimu kuba tewalinamu wadde olwatano mu nsawo n'akasimu kuwalinako tikali mu kisaanikira mazima ddala ne gwegala sebo tutatuza emitwalo 10 n'emeka n'essimu yaako nekirwaki tewanakisa naawe nawe amazima ogamanyi. njagala mutegeere nti siri mmere
nkyabatambulira Nekaleka nkubuuza mbeera ki gyonteekako nze? Era bino enjo tosobola bitegeera. Gye emirimu gye twasomerera kuweereza ggwanga. Nga ggwe bw'oweereza mu kyaki, nange nnina okuweereza munnange abantu. Wabula omulimu gwakuwasa kyova olanze baaba Mukama mmwebaza okumpa amagezi amatono nga sobola kusoma bitabo ebyo bye musoma. Wasomanga misana na kiro ofunye omulimu era nagwo gukoze ekintu kyekimu kukuwasa buwasa. Tovaayo wadde n'okutuwako ku budde okudda ewaka ngera bwe wakolanga. Kale kwata sente mutegeke nga muli bulungi. Leero nyingidde mu ofiisi yo naye erabika bulungi naye ebyomanga bingi byonna obikozesa. Bikola kuba bikola ku balwadde. Tweyanza baaba otuwadde omudidi. Ekyo kitono naawe. Naye era ne baba bagenda okujja tulonda bba tukumisinga. Nsobola okuvaako wano nenzija ne tulya lanchi then nenkumawo. Awo nno nzizaamu ku maanyi kansubire okugenda kubeera ku bigambo. But on probability. Tukiteekako tukkirize nze ndi mukazi mukkiriza nzikiriza nti ojja kujja. Naye enjo kale nja kujja nsabira bibeere nga bwe tubiteesezza. Kati genda kumperekera. Genda ofune wali kaboda kakutwale. Kubanga nange nina emirimu gye njagala okumaliriza. Mbimalirize ng'obudde bukyali. Era by'omaliriza nkugambye omulimu gugenda kutugobako. Buli kaseera n'obeera nga naye bambi bandabire mbaagala nnyo. Naffe tukwagala naye tukumisinga. Naddala ka pretty kange. Kakumisinga kawe ku budde nga nnyabo. Ajja nakweraga. Nja kalaba. Kale kwali beera bulungi. njagala nti kali akasajja kaako kanjijjeko nange olukongoolo kanteekako embeera ne kannemesa n'omukazi kankaluubiriza nnyo ate kyemmanyi gw'okawa amagezi senga tobadde nako tekandinsobodde kati bwe mba sisobola bakubisa bikonde kati kambakubisa amagezi Mike kola woti nze oli kituufu kyali wange naye kati nze nsobola omuntu kwera embeera eriwo okitegeera yegwe wona nsiba oba ofunira mu luddawa ye kati kankubuuze maama wange golowooza ye ogenda mulekota nga nze ndi mukomera kale saasira maama wange bw'oba okitegedde nga nsobola okubasinga njagala akasajja ako keesonyiwe ate nze kyenjagala otegeere nze temunsobola nze okuva buto ndi muyaaye ndi mugezi nsobola okuwayiriza niwe kiba kyetaagisa ekigere kino onyimenya kannaswi ne kizimba kiti kakati tukole bwe tuti bw'oba oyinamu omutwalo gumpe oli munno gwe ngenda okuwayiriza era gwe ngenda osibisa nga tasasudde oyinamu ekiwaya kale ize ekiwaya ky'omwe ekirinja kiku kati tokirowooza nti omutwalo guno gumala okitegeera nemala nze nzijako embeera sikulinako buzibu nze wadde n'akamu okitegeera osigaddemu n'endala zimpi sikulinako buzibu kano kandekere ngina kulya mu kakomando sikulinako tabu yonna sikulinako buzibu bwonna nze ndeka buleesi okitegeera nkulese naye nja basiba boya ate kati biwedde biveeko ebyo ne mwana akayaye kano kati sebwera kanzijemu ekiwaya kati nsigalidde seke akasente mbadde nkabaliddeko bingi kati wuyo akatutte simanyi na kyengenda kukola mwana bulani bino byandeetera okwanakwana buli kawala kasanze nakwata kalya kawala namugamba akeesonyiwe yagaana naye mwana simanyi nakumanya akasatiro basatira